Bajenero mucheri ya UPDF pepasitudo mulambo kwa badamiyo kasabadumize wa polisi ya Uganda Lieutenant General Paul Lokech negusibwa mu ambulance ya maje eneguje kuchisawe cha Paipiri Primary School mu district ye Pado kugutu alama kage gukulembedwa n'okwerekera abasirikale ba maje ne polisi abakumbye mu nyiriri mita 10 okutuuka makage wakati mu bukumi obw'amaanyi. Paul Lokech. Manetti kin jemu kene duchu matika timme live de chawa ne kidi kalpa lato watide di kale gi kome ka kama gi bi ker kome ye ka kama e yu ye ka ber me kuch tika kate borre kontiga aki e one low tv live ke e pipe a village gang kwaliele letna general Paul Lokech. Slow march for Uganda People's Defence Forces Band, UPDF Band, and a Kati Kidong. Batukide kuntana eyasimiddwa maso ga makage ngeno yazimbiddwa aba UPDF newundibwa mulangiza abendera yeggwanga. Banadini basabidde omwoyo gw'omugenzi n'akalamizibwa mu nyumba ye y'oluberera. Lieutenant General Lokech aziikiddwa mu bitiibwa bya magye ebijjuvu nga bamukubidde emizinga 2 mu gumu. Lieutenant General Paul Lokech yafa ku lw'omukaaga lwa wiiki ewedde mu makaaga ekiti kifumba nga lipoota y'abasawo yalaga nti omusaayi gwamwetukuta. Joseph Omagol yakusakidde ekkulire lino ku lwa Bukedde TV.